Omumyuka wa Katikkiro namba 3 General Moses Alia kikiride President Museveni okugulawo omwoleso gwa bannamakolero olugogo lunaku lwa leero ogw'omulundi ogwa 20. General Moses Ali asose kulambuzibwa midala gy'abasuubuzi abeetabye mu mwoleso guno ng'awerekeddwako minisita y'ebyobusuubuzi n'amakolero Amelia Kyambadde. Oluvannyuma bagenze mu kizimbe ekiteeserezebwamu. General Moses Ali gy'asomedde obubaka bwa pulezidenti mwe yeebalizza bannamakolero ssaako n'abateesiteesi. I support Ugandan business. Women is both directly and indirectly supporting government programs. Minisita Kyambadde avumiridde ab'ekitongole kya Kampala Capital City Authority okumenya ebizimbe bya bannayuganda mu Kampala awatali kuteeseganya nabo. Kubanga omuntu agenze n'asaba looni n'azimba ekizimbe nga tugambe nga KCCA etunula, njogera ku kya KCCA ng'etunula, lwaki tumuyimiriza nga yaakatandika? Naye kati looni anagikola atya? Mulaba tugenda okuleeta obwavu mu bantu, ekibuga nga kiyonjo naye ng'abantu baavu. Bannamakolero abanywedde mu bannaabwe akendo okwolesa baweereddwa ebirabo ebibasiima omubadde ebikopo, engabo n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo ng'ogw'omulundi guno ensi 33 ezigwetabyemu yitale esinze okukola obulungi. Abamu ku baweereddwa ebirabo bayogeddeko n'omusasi waffe. Batwakamala okuba mu kirabo kyaffe wano abagayaza electronic box gates nga abasinze okwolesa ebintu by'amasannyalaze fuje za masanyalaze ne chip n'ebirala by'omulembe muno mu Uganda ne mu East Africa. Wonna tulese products mu shop ya Uma, tulese amojeni samona, tuleta ne herbal soap, tuleta ne skincare products. Sumaya Nakato ne Herbert Kavuma bibakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.